kakati abakyala gyebali era nange kati oyinza okunsangira wano ng'obadde oli mulenzi wange nomala emyezi mukaaga nga tondaba toddamu nosanga ndike bannange nedda nedda tusomese eggwanga naye tetuvoola ate tetulimba kaŋŋende kaŋŋende yogera ebintu ebitegeerekeko ebitwala eggwanga mu maaso kakati kankubuuze gwolowooza nkubuuziza birala nnyo oddamu birala tombuuza kintu kyambuzi olina abaana bameka olina abaana muno omuntu asobola okusanga kati awo nga woolinya embuzi yaddaku tokikola naye kenyini teina kyekwagaza katonda wange kati obadde ombuuziza kubuulira ggwanga no njagala obuulira eggwanga ekintu ekyo kijja kitya nosanga omukazi nga yazaalako naye bwe mugenda mukiri ekikolwa n'okikiitana naye ng'ali vagini kijja kitya ate nga wamulabako nga tali bakikola batya naye teweegerezaako kiba kisegerezaako nga ndi mukazi kyekintu ekyo kisobola wamma abatulaba eri eggwanga ekintu nekyagala tukibategeeza nti omukyala yennena abasajja mwegendereze nnyo mugabe ne mugamba nti mwe muli bagezi naye fe abakazi embuzi tuzizzaako otya eddagala gyeriri naye lwakuba embuzi eyo yerimu ekisiraani embuzi oze zikugambiranga ebisambi esobola okunsanga wano ng'embuzi kweri teriikawo wagenda okusikugambye nti njirina naye weegerezaako bitasoboka oyagala kufuna kituufu oyagala kugamba ki era singa mbadde ggwe nalini kugezesezaako ati nange nzijja mu bintu ebyo nnyonnyola abantu eddagala gyeriri eddagala gyeriri olikola otya olikozesa olirina otwala masengere embuzi neddako naye embuzi bweddako evaako embuzi esobola era evaako eddemu nevaako naye oli ayinza okukuga nti bawange yagenda bweru mwaka gumwe emwaka ebiri akomawo omusajja ayinza okusanga nga nkolaki nga bantagula omwana akugamba nti nina omusajja namufunye ku intaneti kyogambatala nnyo bikola abasajja abo omusajja nti yali ku intaneti naye ayagala namugamba nti mpezeza emyaka 32 simanyi byabasajjanaye nti mbadde mbimanyi kati nkoze ntya abalina amadagala ago gyegali agazzaako embuzi era ne baddamu ne bagijjako ogwokubiri ne bagiddamu ne bagijjako ogwokubiri n'ogipasobeka pa n'ogiyuza n'oyitamu eri purosesi yennyini bayuzanjuze ogitabuti nigenda bayuzanjuze kati abaana baabo baseka kati awaliko bato neyoyoza bakyalina embuzi sigwa bansinza sibamanyi nnyo tebalina ayi baabo bato myaka 14 kati baseka ki ati kibalina mbuzi kibasesa mulina embuzi mbawe omutwalo mulina ki mwembi abstain from all marriages nayenga basekanye and from sex omulenzi abaweereza omutwalo kumi n'ekitundu gumulukumi balayo bwavu buli mu ggwanga lyo bafunye ogumu olukumi bagaa bannange nga tonnafa tewevumanabannange abaana abate bambi bankwasiza ekisa babaweereza omutwalo gumu kikumi boyfriend nebewahaga nenenyeogani nange mpereza ogumu olukumi ehaga kiyehagamba simanyi lwaki tetukwatagana mpahaga nkulage atusomesa ggwanga netubabwyaki ekiguddewo mpahaga nkulage bali kyebakoze lwaki ogendanga ngaonswaza mu bantu nekino kankigambe leero lwaki ogendanga onswaza mu bantu ti abantu abakyasinza okugulako eddagala lyamaanyi g'ekisajja nze ekyamazima kamba ekintu ekyo ojagala olwalala okimenyewo kati ekintu ekyo nga okukimenyawo ngaokutadde ebbaga olwaleero kama nkuweryaki lyalusa nkuweryaki sigenda kukuwa lyamaanyi ga kisajja wali olimpaddeko katonda wange nze kamba ng'omukuba kasito era nze sina kyenkwogerako yensonga lwaki tukwatagana nnyo
Ori custom. Echi echi tu tuwa chukiri chigamba abantu. Echi chobo gamba. Nani na ngasi chitufu, ngasi chitufu. Ah, hatoka ni kariko yoke ndo gai, macho kiri. Iyo chigamba abantu ngasi chitufu. Wacha abantu bagamba munu mpeda gali amanyi ngeji sadia. Na gamba ni nabachi. Amanyi ago wagele na ufina mundo zogu, sibu zogu. Amanyi ngeji sadia chichi. Omuntu aina kuya na manyi genkana ge wanga atikente marungu. Nangene ngambenze atikente kulole mudungu. System yo yechanga mu. Na dazine ndwa de infection infection yebyo. System ne kwata kwata. Omuntu okubera na manyi ge kisajja aina kumala mu kisawe de kikameka. Mwana get. Mbute machi ulira ngaku. Bambiye bana gatoka no banna. Obone mbusi bazijja kotta. Soko nyinyonyole. Kubanga ndolwe kintu ekinnuma obera n'omwana owobuwala n'ogenda n'omwetegekera n'omuwa tugeza abasajja kati n'omuwa sekendizi zo nga amakumi aga sekendizi nga asalule nga nkwafu sekendizi sirikira muli ebinnyo na ngato nga sekendizi asatu bwe sekendizi asatu zimanyi kati ziwedde kutogedde ziwedde tezinaba Second is a second. Hey, no one go second is soka. No ingira second is itano. Ocha ina mwana wawala. No ingira second is kumi. Kumi na tam. Second is sabiri. Second is sabiri mutaru. Second is asatu. Edachi yika second is. Second is asatu. Omukazi no mwa second is onga asatu. Nenga second is asatu. Kweke nyi nerisho na likanuka. No gamba yes. Nchikozi. Wajimu kanuna nyama aso kutuku second is second. Uda chike nene chido kukwa. Kwa kitu jina nge njaka la nye chumu uzaba sadya. Wachi mkano na nye. Alo za tuba wano? Mubawa. Tuba mguru ku fast fulu. Buri le chifre cha wakwa kule. Kawa chala bachivuza njiba. Tunila mkamera bana wa tuba chivuza njiba. Obanye enge. No chilo kana chiba gambe. Hey. Enge di abadu jetu tamanyi. E guru rifana na litia. Hey. Zendagea nembela unendo ozo. Chimanyi niti abadu. Okunywa chaya atali musukali ne kasoli omuche oyizo kubanga oli muguru ku fast food nga tomanyi tebe kukwataganya bitya bikwatagana kasoli omuche kabagezi kabagezi boka kati naka akaseera abasajja ke babeera mwawo kuwankachi wa bulange nga bagenda okuzza Buganda ku ntikko kubaka tikiro ya gamba buli muntu abeeka ekintu kyakola okulaba nga Buganda edda ku ntikko Uchitegira, kati ya kakasere wa msaje kawabira no mwano uobu wala Uwakati ya wakati ya kakasere kakukua kaka zigi zigi Awo, chiputegei nga atabusi Uchitegira, nga guwa kutebendera mkasere hako guwa kutebendera guanga Mwano kumilia ngoje guru A mkasere hako nzinka tuwa yanti novela muguru Mwetaba second floor, oba ku third floor Mwafela kumanyi guru, wali liko floor meka Na ye Obango oli mu second za asatu. Second za asatu ngankwa okogera ngankwafu. Waliwo omuntu okuwa second za asatu wanazazi sagira sagiramu. Ate zo kwafu oyu odamu kuyunga ddi. Na bwota damu. Ato oyungo dewa. Oyungo dewa. Fa bachala nkubulira. Bale mulekerawo kwa ili abantu. Mulekerawo ebintu byokubera idola. Mubere ebintu abe mukikomye bisambite kaba abantu bagambe. Ekintu kyokubera idola mukikomye. Kasoba kunga mamu no no malo kwe tugezo kwe gata no mu mbate mbu no umulamu mbune mudamu no umulamu ne mudamu gata mwina bya kula ebe bifaye keje mirundi joyo gedde at least oyunge ko orugendo oruyunge orugende ko kolechi oyungo kolechi tochiraba akati kweze eda chika ze kwa kweze second sa satu kwa second sa satu na ye munno omulowoze zako goli na ye goloza tinne second sa satu Awowe nyini nyini lawe wali obuzibu mbachala. Bwe mbanga nze nsobola okwefa ko mu second saa 3. Nawe wefe ko mu second saa 2. Kati tochiraba. Era mu abasajja tovola abasajja mwatu keta. Ajansi abakazi mwefa ko bwefi mweka. Kati gwe kamba atakamba nze kusinza bya nkutunulira. Walabi kana ebisoko tobitegeera bulungi. Bwe manyi kigambo kimu. Ebisoko. Yeye. Waliwe kisoko kibagamba. Okweke enjala. Wokivula kiba kitegeeza kulwana. Okulia mundago kuyimba ebifubo okuba buguma kulwana kati kisoko kiche simanyi ebe bitandike wake bisoko mbimanyi okweke njala kulwana okuza Buganda ku ntiko ukategede na kwata mundago omanyo kuyimba kama okulia mundago hey. Hey.
Naye wali dodo obuse buse ogula kwamba kutewa ruma. Omusajja waba second saa 3, omukazi naye wefe ekobe wada second 15. Kati nze nkubulira, bwono yogera ebyo mutusenyi twefeeko. Naffe ngabe mutuka ku nti mutuka ku miliango jeggu. Naffe tuyina ekiseera. Naffe kwa mutusi ku miliango gweggu. Tuyingira tuba kusi. Kale bera ku second floor. Naffe abachala no tutuka yo sebe tuyisa na wale tuka ku second floor. Era no wewunya no gati. Ejo sigure yo geena leri na fule nyingi. Omwitaone mugenda mugeena. Kale obatukera mugeena tugeene na naffe. Mutufeeko abasajja mwagala nnyo okwefaako ne mutukomya ku miliango. Ali mutukoma na kubulange nga tuyingide na kuyingira. Oyingira. Wali wako baga ni mbuga? Anti uubu. Wali wako yeze kono chalo kange kuchala mbuga? Wali wako kunyingiza mbuga na mkwati lako na mungama tuyo mumba wa una atuwa romu zana. Ni muta ama ni mugeenda. Na yuko mkasera mbele mbu ni kuwenda wako kwenye. Olecha second za satu wengkwafu. Second za satu wengkwafu kanka sasiro wengkwafu. Kwa zeno, elabi kanga ya amanyi nyo. Na yete tusumula jinyu mentu jimala kubanga abasajja tuino busungu kumitima. Betuge endo koma, betuna koma wano. Tuge enda kunyumia kuwa kazi. Abazaala mbasajja abaana abakazi abo ne batawa abasajja buyambi. Uliyo musibo. Nataka nize mbozi yose nyiza kwa asiga. Oja kujja kitu ekyo tulabekikola kitya. Tugenda kunyumya ku bintu bino. Abakazi okuba obuyambi. Omusibo. Naye tujogeddwa. Tugenda kunyumya ku bintu ebyo. Ebintu ebyo mubitwalanga ebyo okusaagirira. Omuntu akusangawo oli mirembe jo nakwagala nga mukazi. N'omuzaala mu omwana n'atakuwa buyambi. Takomaawo omukazi asobola okujjewuwo nga zekkulabako n'ajja n'osowerera buli kimu n'okikola omukazi n'akwata bukwasi nsawo ye n'atambula ogenda okuzukuka nga n'akameza tataddeko yadde ekintu. N'obeera n'omukazi kadaama ng'ali bweru nga takulabirira kyokka nga mwekwanira ku online n'akugamba nze wendi. Okitegeera ebintu ebyo tugenda kujja tubigaayigaayemu. Waliwo abasajja basinga okunyigirizibwa mu nsonga eno. Bali eyo balina ennaku ku mitima. Abakazi babaagadde abakazi tebakyagala kulabirira abasajja. Tebavaako ssente abakazi. Kale kyukamba Uganda bisambi bitereka tugenda kudda tubuulire ekintu kikola kitya abakazi baakitandika tukula. Otherwise e government egenda ku intervening eyingire mu nsonga z'abasajja. Bakole tteeka nga bali bage ng'okusanga omukazi atalabirira musajja osooka n'osibwa. Nga tonnaba kuwoza. Senga, abantu bawe namba yo. Abalungi. Mugende mu comment section mutubuulire mu ekintu okusinziira omulalu ono kyayogera. Kakati ffe, mwe mwagala tulabirira, omanyi omukyala bw'asitula olubuto myezi emeka, bulumi ki bwayitamu, obuzito bwayitamu nga n'okutulabira temutulabirira. Ate ffe tuzaala abaana, ate ffe tubalabirire. Temuyina kye musobola. Temusobola kututuusa wadde ku ntikko. Temusobola tuyingiza wadde bulange wadde eggulu ly'okunsi. Temuina kye musoba atepe tuteke kusende munonya yochi atepe tuteke sende somera abantu esimu ebintu ya bantu baliko wa obera nyo kusaidia abakazi omwana obulenzi labiranga alekeddwa onnagalali washa abakazi bazalira abasajja abakazi bata wabasajja buyambi yasubira abazadde baffe bantu wangula mukalulu obaloza bantu bajja wazi sibula abantu somera namba bible mwe kirito omukazi ayina kulabirira omusajja osirwala. Bible eine bintu bingi nyo byotamanyi okimanyi mu Bible mulimu ekyawandi kuba kiri eyo muki muzabuli ekyo kiri mu Bible ya bugingo muzabuli Bible egamba omusajja tayenda wabula omusajja afisa wakadde nayagala kubakyala abalala abakazi bayinza okunyiga munyiga mangu wamma enamba yesimu eri 0784318 iyo ne namba yesimu ya bisambi biteleka senga leta ka ekirowoozo kitoolesa okusinziira ku mulalu ono agamba mbu ffe tubalabirire mbu tebabasuubula mu kalulu simanyi ekwegaba buli kimu tubalaya naye bannaye embwa z'abasajja zimanyira wamma bannanga bakyala bannange nze nagamba nja kubalwanirira paka kuwulira bubi emboozi eno okumanya obusi okumanya ebisingawo n'obuwanvu bwayo girumbe ku mutimbagano gwa YouTube oguyitibwa bisambi biteleka. Gisaasaanye buliwamu waliyo abeetaaga okumanya eriyo n'abasajja abali eyabasirikidde mu bumooli nga beetaaga buyambi mu bakazi nammwe mujje balina bye bayitamu gavumenti erina okuyingira mu nsonga z'abasajja.